tukubaganyako ebirowoozo njagala kulamusa bonna abatulaba n'abeekuumidde ku telefayina okusingira ddala abantu b'e Bugiri municipality benkiikirira mu paalamenti, abantu ba Jeema ekibiina kyenkulembera, abantu ba Ssaabasajja Kabaka ne bannayuganda bonna aba people power bonna aba people power aba opposition ne bonna abatwagaliza ebirungi mu ggwanga muno mbalamusizza. Kakati ensangi zino ebimu ku bisinze okutawanya nnyo bannayuganda, bannayuganda ne bayomba, bannayuganda ne bafuuka abazibu ennyo, kwe kulowooza nti buli muntu asinkana omukulembeze w'eggwanga aba alidde mu nsi y'abavuganya gavumenti olukwe. Era twagala tutambulire ku kkowe eryo. Omukulembeze w'eggwanga president baani abalina omusisinkana era bamusisinkana ddi era ku ki era batya. Neyanziza nnyo okubeera omukulembeze w'eggwanga nga gwe president bw'otulinira ssemateeka mulimu akagamba nti gwe fountain of honor. Olina okuweebwa ekitiibwa nsibuko yakyo, gwe nsibuko y'ekitiibwa mu ggwanga, fountain of honor. Ekitegeeza nti buli kyokola, buli kyoyogera kiteekwa okulaga ekitiibwa kyo n'obukulu bwo nga fountain of honor. Era ssemateeka bw'atyo bw'agamba nti omukulembeze w'eggwanga, president of the country, is the fountain of honor. Ebigambo bye n'ebikolwa bye n'ennyambala ye n'enneeyisa buli kimu birina kubanga bijjayo ekyo. In other words, gw'oteekeddwa okubeera ekyokulabirako buli kimu kyokola. Nti bwe tukutunuulira bwe tuti buli omu ateekeddwa kwegomba engeri gy'oyambalamu, engeri gye weeyisaamu, engeri gy'okolamu emirimu gyo, buli kimu oteekwa kubanga you are an inspiration kubasigadde bonna. Ssemateeka bw'atyo bw'agamba ow'eggwanga lyaffe fountain of honor. Naw kiba kitegeeza nti bw'obala okubeera nga gwe fountain of honor oteekeddwa okukola ebintu ebigenda mu kitiibwa kyo n'obukulembeze bwo n'obukulu bwo. Wenjagala okuzimbira ebigambo byange. Kakati ogenze n'obuuza nti ani alaba omukulembeze w'eggwanga? Amulaba atya? Era bw'oba omulabye wadde oli ku ludda oluvuganya gavumenti oba olidde mu bana abavuganya nabo olukwe. Nedda. Naye eky'omukisa omubi nti embeera Mwami Museveni gy'ataddewo yeerowoozesa abantu ekyo. Ate ekyo kiba kikontana na kiri kye twogeddeko nti oli fountain of honor. Ekintu kye bayita State House ng'ekyokulabirako. Ennyumba y'omukulembeze w'eggwanga y'abannayuganda bonna. Kuba ffe tugisasulira buli kimu. Twandibadde nga ffenna tusobola okgendayo ne tweyagalirayo n'onywa caayi nga teweeraliikiridde. Bwe naafuluma banaagamba batya. Naye olw'okuba nti ebbanga eriziriyita buli agenda mu State House kitegeera embeera eteereddwawo erowoozesa abantu. Ate si kulowooza kwokka, ebiseera ebisinga kiba kituufu. Sinawulirayo muntu agenze mu State House n'avaayo ngalo njereere. Sinawulirayo muntu agenze mu State House oba muntu asisinkanye mukulembeze wa ggwanga n'avaayo ngalo njereere. Naye kireetera ekyo biri bintu nga bisatu. Ekisooka, pulezidenti w'eggwanga alemereddwa okuteekawo system ngeri ki abantu gye bateekeddwa okumulabamu. Ekyo kye kisooka. Tewali programu. Okitegeera, nja kukuwa ekyokulabirako. Speaker wa Parliament Rebecca Alitwala Kadaga yateekawo programu mu ofiisi ye nti ku Lwokutaano nsisinkana abantu bava Kamuli, aba constituency ye. Kakati era osanga Olwokutaano nga wonna fulo yonna ejjudde. Naye oba mu ofiisi ava mu ssaawa 9 gwa kiroobola, eyo yo programu yakola ki? Yagibawa era kimanyikiddwa naffe ababaka. Kitegeera, kati nze bw'oba oyagala okundaba mu constituency omanya nti Saturday okuva ssaawa 5
ojja kunsanga mu office yange ebujiri okujjako nga waliwo embeera ezzeewo nga sobodde kukola ofiiriddwa obandi bweru n'embeera endala okitegera naye oteekawo program abantu gye bakola ki gye bategeera gye bamanyi bwe nkubuuza omukulembeze w'eggwanga eyo program weeri oba teriiwo nja kugamba nti teriiwo ekyokubiri nti tekirinaamu bulabe bwonna kulaba mukulembeze wa ggwanga okitegera naye omulabidde ku ki era ku nsonga ki kuba omukulembeze w'eggwanga ideally ayina abantu ab'enjawulo bakulembera nabo eggwanga baministers webali tuyina abakulira ebitongole webali abakulira ebitongole webali ba presidential advisors webali abantu ab'enjawulo n'olwekyo ensonga egenda erabi etwala omuntu omukulembeze w'eggwanga eteekwa kubeera nga nsonga nnene ng'eremye baana abalala nga ebalemye eremye minisita eremye RDC eremye advisor berosi okitegeera kuba abo bonna system bwetyo BMPs bonna system bwetyo bwekola ki bwetambula ekyomukisa omubi mwami Museveni ataddewo embeera nti saagadde nnyo okozesa kigambo kuba ffe tukimanyi kikozesebwa wano mu Buganda naye ataddewo embeera erowoozesa nti ye Kamalabyonna okitegeera ekitandibadde kituufu kyova olaba nga abatakisi bwe bafuna obuzibu baagala kuwunzikira waani wa pulezidenti w'eggwanga banaddiini bwe babeera n'ebizibu baagala kugenda wa pulezidenti w'eggwanga abayizi bagende wa pulezidenti abasawo eyo embeera ye mwennyini yakoze eki yagitaddewo oba bunafu w'abaana abali wansi kuba tugambye bwe tuti tugambye nti baministers basooka olaba omukulembeze w'eggwanga mu nteekateeka yaabwe ne leero bagenda kumusinkana nga bali mu cabinet meeting ba advisors era tusuubira nti ebimu ku bibatwalayo mu minisitule bw'oba olina ensonga z'olaba nga zabadde nkulu nnyo nga zitakugenda omukulembeze w'eggwanga ofuna omukisa either after the cabinet meeting oba lwoba okuza appointment endala nosingana president noba nga omunyonyola ensonga ezo ekibuuzo we kijjidde kino ekisinga okuba ddala ekikulu ogezaako kinyola nga tutandika nti at times embeera ye yagitaddewo ye ng'omukulembeze naye tekiri ku bunafu bwa bano abatamaliriza nsonga nedda nga tonatunula ku bunafu bwabo gwe ng'omukulembeze w'eggwanga obawadde confidence obawadde amaanyi obawadde obuyinza obawadde obusobozi beemalirira ekitegeera kuba bw'obeera kati nze nkulembera ekibiina mbadde nfuna abantu ab'enjawulo nga bajja bagamba sebo pulezidenti wa Jema twagala kwesimbawo kutikitiza Jema twagala tujje otuwe kaadi biki naye ensonga ze muŋŋamba siza ofiisi yange waliwo sekretary general w'ekibiina ekitegeera mugende ku headquarters wali Emengo ensonga mukole ki mugibalirize naye mugamba sebo oyagala kaadi pulezidenti w'ekibiina yabagikuwa ng'ate waliwo procedure wansi nedda ekitegeera kakati pulezidenti w'eggwanga singa ateekawo embeera eyo nti ababodaboda bwe baba bamutuukiridde okitegeera baagala musingana yandibadde abazzaayo gwe kikwatako ye pulezidenti obuvunaanyizibwa bwe obusembayo bwandibadde egamba nti sebo minisita ensonga eno ogikoze otya gwe RDC ensonga eno ozikoze otya sebo gwe director wa KCCA executive director abantu beemulugunya ku nsonga eno nga gavumenti ensimbi tuzikuwa okitegeera eyo ensonga ogituusizaawa kwegamba buli omu n'abeera nga amutiika obuvunaanyizibwa bwe ekyomukisa omubi ye pulezidenti w'eggwanga mwami Museveni ababodaboda bwe bagendayo oba bakola appointment okumulaba tasooka kubabuuza oba baatuukiriddeko minisita oba baatuukiriddeko RDC oba baatuukiriddeko DPC okitegeera ye alinga era yaleetera abantu endowooza kyova olaba buli omu agamba twagala kulaba president ekitali kituufu statement yaabwe twagala kulaba president ebeera nnyo tugezezzaako ono yatugoba ono atubuzaabuza noono tatuyambye ne tulabe nga president ate ayamba abalala ate kaakati kyenkunnyonnyodde nti ekyo kisobola okubeera nga kituufu naye ate newe kitakoleddwa nawe era aba abasisinkana nti weewaawo waliwo abantu abagenda mu ofiisi ez'enjawulo ne batayambibwa naye era n'abatagezezzaako okugenda mu ofiisi za njawulo nabo audience oba omukisa akola ki agubawa ekyo in other words mwami Museveni ye micromanager kyetuyita micromanager ye ayagala ensonga entono ennyo
yabazikolako n'ennene ennyo yabazikolako. Bwe tudda mu nfuga eya multi-party system, enfuga eno ya bibiina bingi. Buli kibiina nga bwe tulina Jema erina president waayo, secretary general n'abantu abalala paka wansi ku kyalo abagwa mu Jema era abakulembera nayo. Multi-party system tumanya nti waliwo abakkiririza mu kibiina ekirala era tujja mu kalulu ne basalawo okuleeta omukulembeze waabwe oba ne beegatta ku mukulembeze omulala ne bavuganya abali incumbent for example. Katonda n'ayamba omu n'ambika Kasubi n'awangula ne mudde mu bibiina byammwe okwetereeza. Kiri mu mateeka nti nga bwe muze mu bibiina byammwe okwetereeza teri wa kibiina kimu agenda kuva mu kibiina ekyo agenda asinkana omukulembeze w'eggwanga era bwamusinkana kiba kirina image aba aziza omusango mu kibiina. Anti kaakati ebintu biri bibiri. Okusookera ddala nti omusisinkanye kuki diro mutakkiriza wa kibiina kya Jema kusinkana president. Anti ng'agenda kukola diiru agenda kutulya mulukwe era lwaki oba omusisinkana kwayatire okitegeera lwaki wabeerawo ensonga y'eggwanga musisinka for example bw'olowooza nti waliwo ensonga eyanditagisiza okusinkana omukulembeze w'eggwanga ekubaganyeko ebirowoozo bw'obanga oli secretary general wa kibiina sooka ojanjule mu kibiina kyo nti basebo ne banyaabwe ensonga eno weeri twandibadde tugikubaganyako ebirowoozo n'omuntu gundi ne gundi era omu ku bo ye mukulembeze w'eggwanga mutambule ng'ekibiina okitegeera so si individual so muteekwa okubeera ne kye tuyita party position ku nsonga yonna naye bw'okikola kati njakuwa ekyokulabirako iPod yagenda nejja wano ne wabeerawo ensisinkana y'abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi okitegeera mu Jema ne tutuula ne tukkaanya nti mu iPod tukole ki tugendeyo n'ebikolebwayo nabo tukole ki tubyetabemu ne tukkaanya ng'ekibiina ne tukola ki ne tutambula ne tugenda. So tosobola bw'oba wa Jema tosobola keera ku makya n'onenya basaali lwagenda mu iPod kuba party position egamba nti mu iPod tukole ki tubeeremu okitegeera. Kakati waliwo abamu nga party position ebagamba nti temukola ki temugenda ate nabo baba batuufu. So bwe tubeera mu institutions zino ze tukulembera tubuuza ekintu eki kimu position yammwe ku nsonga eno eri ki. So si individual position naye institutional position. Kakati mu ekyo kimubeeramu ebintu bibiri waliwo kye tuyita collective responsibility okitegeera nti ekibiina kino majority basazeewo tugende ne kino n'obwoba nga tokkaanya nakyo eri principle egamba nti collective responsibility abangi kye basazeewo kye tugenda nakyo ebe kukwata. Kakati bw'oba nga tokkaanya n'abangi kye basazeewo okola ekintu eki ebintu bibiri either okusirika n'ogenda nakyo oba okuresigninga. Bw'obeera ng'olina ekifo ekyenkalakalira ky'oba oyina you resign of a position. Bino bibaddewo ebbanga lyonna okitegeera. So byebyo ebintu ebibiri ebikolebwa n'olwekyo okusalawo okuddamu ekibuuzo kyo okusalawo okusinkana omukulembeze w'eggwanga bwe mubeera nga muli kibiina bwe mubeera nga muli gurupu eteekwa okubeera nga ye position ya kibiina era mujja kutekenga collective responsibility kukyo. nga ne bw'ojja wano n'ombuuza nja kukidifendinga olw'okuba mwatuula ne mukola ki ne mukkaanya. Kye tutakkiriziganya nakyo bino bye tuwulira nti abantu bagenze ne basinkana omukulembeze w'eggwanga simanyi bagenze kiro tebategezaako bibiina byabwe bayambadde hijabu ebyo byonna bye boogera mu mbeera n'ebintu bwe bibeera nga byalujjudde bitegeerekese mubikkaanyizaako nze sikirabamu buzibu bwonna. Omukulembeze w'eggwanga ng'omunyonyola nga Fountain of Honour yabadde asinkana abantu ab'enjawulo ku nsonga ez'enjawulo era nga si musango okumusisinkana. Kiki ekireetera abantu abamu okumusisinkana? One, mu budde obutali bwerufu abamu batera okuboogerako nti abo mubala bakwogera eyo opposition naye mu kiro bajja bambadde veil bajja bali mu hijabu bajjira mu gomesi okujja okulaba omukulembeze w'eggwanga.
kitegeeza ki abantu okulaba omukulembeze w'eggwanga nga bamulaba mu kwekweka anti kaakati si mu lwatu ebintu biringa bibiri ekisooka ekigendererwa kya meeting tekiba kyerufu okitegeera tewabeerawo bwerufu ku sayidi zonna sayidi y'omukulembeze w'eggwanga aba si mwerufu mu nsonga eyo noono agenda okumusisinkana naye aba si mwerufu basalira ogenda kundaba nze mukulembeze w'eggwanga ki ekikuleetera mu Gomesi anti kyenkubuulira oba toli mwerufu okitegeera otherwise bw'oba oli mwerufu ekikutwala mu Gomesi ekikutwala ekiro ekikugaana okubuulirako banno kiki bw'oba toli mwerufu ekyokubiri nti ne President Museveni ekimu lwaki abantu tebabeera nnyo bambulukufu mu nsonga eyo nti naye agenda aweebuula abantu ekyokulabirako emabegako awo yagamba nti 2021 nga tennatuuka opposition ejja kuba ekoze eki eri crushed eweddewo kyagenda gisaanyaawo okitegeera kakati ekyo kiba kitegeeza nti omukulembeze bw'amala okwogera ekigambo ekyo ffe ne tukuwulira nti wagenze mu nkukutu tuba tumanya atuukiriza kiri kyeyawaako obweyamu nti abo ngenda kukola ki ngenda basaanyaawo ekyokubiri aze awulikikana ng'akola statements eziyisa amaaso mu bakulembeze banne lumu waliwo olwo yali ku mukolo n'agamba abo abanvuganya they are empty tins okitegeera empty tins mikebe emikalu nga kiva mukulembeze w'eggwanga olumu yagenda n'agamba nti past leaders are swine naye we yakolera statement eyo omugenzi Binayisa mu lukuŋŋaana omwe yali mwali ate abamu ku bakulembeze be yali alifaalingako nti past leaders are swine abamu baali basiraamu okitegeera kakati ky'oba olaba nga n'olumu tuyina obukaluubirivu ogenda ku mikolo kwali kuba tomanyi kigambo kyagenda kwogera muki mu nteekateeka eyo okitegeera so nze ndowooza nti ekisinga okubeera ekirungi nti bwebeera by the way njala kuzaako wano e Kenya pulezidenti w'eggwanga ebikolwa bye n'ebigambo bye byebireetera abantu either okwenyumiriza mu kugenda gyali oba okwekengera e Kenya wano Kenya bw'eba enaakyaza omugenyi w'amaanyi e Kenya wano pulezidenti Uhuru Kenyatta kyakola asooka kuyita bakulembeze opposition n'abategeeza nti tuyina omugenyi ow'amaanyi mbasaba mujje tumwanirize era ebiseera ebisinga bw'olaba nga Kenya oba ekyaziza abakulembeze oba paapa oba bakulembeze kuva mu nsi endala bonna baba weebali era abanjula n'abawa n'omukisa ne babaako bye bakola ki bye boogera banne abamuvuganya abasaamu ki ekitiibwa tebakwatagana mu ndowooza balina enjawukana zaabwe naye bwe kituuka ku kuwa abakulembeze banne ebitiibwa yeyo level gye kituukako omulabi wa telefayini yaffe teri agaana kulaba mukulembeze wa ggwanga teriyo tteka likugaana kumulaba osobola omulaba mu mbeera yonna naye embeera mwomulabira oba oli awo bw'ebeera ennambulukufu bw'ebeera nga yabwerufu abantu bangi basigala nga ensinkano eyo bagiwa ekitiibwa era nga ensinkano eyo yamakulu tukomawo tova ku telefayina eyaffe nzege okyali ku BBS telefayini yaffe ndi na Jasmani basalirwa onalebo wamunaffe wa Bugiri
municipality era nga butereevu ye president w'ekibiina ekya Jema. Twogedde ku nsonga y'okulaba omukulembeze era naye kinnyonnyodde nti ate kiri mu buzibu buli nsonga ekututeyo ate bw'eba ey'enkukutu awo kisukka okubeera ekitali kituufu okubanga ogenzeeyo. Nga tukomyewo ku nsonga y'amateeka, gavumenti erina ebitongole bingi byetwala oba byeteekawo oba byekulira nga bigwa mu mitendera egy'enjawulo. Tulina ebigwa mu kkowa ery'ebyenjigiriza, tulina ebigwa mu kkowa ery'ebyensimbi, tulina ebigwa mu kkowa ery'ebyokwerinda, n'engeri zonna zonna ziteekebwawo kulaba nga bannayuganda benjooyingira wamu ebyo ebibeera bikolebwa mu bitongole ebyo. Ku mulundi guno kanziyo Makerere University ng'ekimu ekitongole ekigwa mu kkowa ery'ebyenjigiriza ekiteekebwawo gavumenti nga gavumenti eyagala bannayuganda baganyulwe ennyo mu byenjigiriza ebyo ebiri mu teekateeka eyo. Ekyamazima nti Makerere University ebadde nnyo mawulire ebbanga lino lyonna, si lwa bulungi wabula olwa policies eziri Makerere University awamu n'okwekalakaasa okwa buli lunaku. Gw'omu ku bannamukisa abasomera Makerere University ate era gw'omu ku bannamukisa abaali mu byobufuzi ebyobukulembeze ebyali mu Makerere University era gw'omu ku bannamukisa abaafuna obudde okukyalenjinga oba okukkiriza ebimu ebya bitwalibwawo abakulembera Makerere University. Ku ssaawa ya leero gwe ku lulwo obuzibu buli mu tteeka liteekawo Makerere University, obuzibu buli mu poliisi Makerere University, obuzibu buli mu musibuufu bwa mpisa z'abaana, obuzibu buli luddawa obutawanya Makerere as of now. Government nga gavumenti bantu individuals in the government oba mateeka gavumenti yateekawo agatwala kubanga Makerere University tefugibwa individual nti endowooza ye efuga Makerere University. Waliwo amateeka kwetambulira anti kaakati gye twala tutunuulire anti kaakati Makerere eyo nze nga bw'ogambye gyenyumirizaamu nnyo kuba nasomerayo diguli esooka mu mateeka nenzirayo nensoma ediguli ey'okubiri mu mateeka e Makerere awo. 2000 nali mukulembeze w'abayizi e Makerere awo. Byonna mwe mbadde mwogera wano ebbanga lyonna kuba mbadde mbalaba temuyambye Makerere. Ate tunagiyamba katoze wooli wano kitwaga twogere wooli Makerere ebintu ebigitawaanya biringa 5. Tewali buzibu mu mateeka agagifuga. Amateeka agagifuga okay. Makerere gundi university ya government. Kituufu. Bwe yali etandikibwawo yalina n'etteeka eryayo special baliyitanga Makerere University Act nga lyayo lyetongodde. Mwaka 2021 gavumenti n'ereeta etteeka erifuga universities zonna mu Uganda eza gavumenti n'ezitali za gavumenti. Etteeka eryo baliyita the Universities and Other Tertiary Institutions Act. Bw'otunuulira etteeka eryo n'obuwaayiro obulimu buwa omwagaanya university ez'enjawulo okubeerako ensonga ze zikola. Ekitegeera bateekawo batya obukulembeze, vice chancellor alondebwa atya, abakulu ba university n'ebitongole ebirala mu university. Etteeka linambulukufu nnyo. Kakati lwaki nkunnyonnyodde nti obuzibu bwa Makerere gavumenti? Makerere gy'olaba eyo ebbanga lyonna ebadde n'obuzibu bumu bwa nsimbi. Financing of the university. Nti gavumenti yagenda nekkiriza kye tuyita private scheme. Abaana okukola ki? Okwesasulira. Naye ate nga gavumenti nebeeramu nayo n'abaana beesasulira be tuyita government sponsored students. Abamu ku ffe twali ba mukisa bwe twali e Makerere gavumenti yali etusasulira. Twali ku government sponsorship. Kakati obuzibu bwe buli bwa mirundi 3. Ekisooka nti omusaala kye tuyita wage bill eri abakozi ba university munene nnyo. Essente Makerere zeekola tezisobola kusasula bakozi baayo bonna. Zeekola ng'ezijawa mu private scheme? Mu private scheme ne mu programs endala. Okitegeera? Kuba Makerere eyina ebintu ebirala byekola ebiyingiza ensimbi. Bakola research, printer, research n'ebirala n'ebirala. Naye essente zeesoloza internally tezisobola kusasula misaala.
mingi nnyo kye tuyita wage bill. Esente ezo ze bakola mu makerere mu nteekateeka yaayo zisobola kusasula omusaala bitundu 4 ku 100. Ekitegeeza enkaaga ku 100 tebaziyina. So bw'oba oyagala okuyamba makerere nga bannayuganda, era bwe nali mu parliament juzi nga speaker mpadde omukisa okwogera ku nsonga eno, nabagamba babaka bannange, nabagamba nti ffe tuli wano twogera naye problemu ya makerere tugiyita ku mabbali. So ebbanga lyemalanga gavumenti tetutte buvunaanyizibwa kusasula bakozi wage bill 100%, obuzibu obuliyo bugenda kweyongera. Kyekyo ekizibu ekisooka. Ekizibu ekyokubiri nti gavumenti bw'eba ewa makerere ssente tetunuulira omuyizi omu bw'aba waakusasulirwa bamuwa ssente mmeka, kye tuyita unity cost. Okitegeera? Katono nnyo, omuyizi wa private Makerere University ayinza okuba awaayo tugeze miliyoni emu nga gyasasula naye ate omuyizi gavumenti gwesasulira Makerere kosi yemu eyo wa private gyasasula ate teyagala muweerayo miliyoni emu, yo tesobola kuwa miliyoni emu neyagala omuzadde yaweeyo miliyoni emu. Yo kakati ku miliyoni emu gavumenti eyinza okubanga omuyizi emusasulirako emitwalo 4. Okitegeera? Era bw'obabuuza, era bwe nali mu parliament nagamba speaker nti minisita wuuyo minisita Miyingo w'ekitiibwa ajje wanannyonnyole sente gavumenti zesasulira omuyizi abaliyo abali private gavumenti bo besasulira besasulira government sponsored tugerangeranye cash government gwewaayo ku muyizi. Okitegeera? negwejja ku muzadde omuzadde kakati olw'okuba gavumenti yo abayizi besasulira ebawa sente ntono baagala n'omuzadde zino aba private ze basasula bambi makerere zeekwata ate ne balance nga wali kuwa gavumenti. So bwe tugamba nti wabeerawo kye tuyita increased funding ne gavumenti. Okitegeera? So kyogamba nti kyandibadde nti 15% increment bwebezze okuva ku muzadde wa private ne gavumenti automatically kuwaayo nayo emwongereko. Okitegeera? Awo obuzibu we buli. Era kyova olaba nkugambye nti tetuyambye makerere. Nakyogera mu parliament nawe mbadde nti awo we wasinga okubeera obuzibu. Okitegeera? Bw'obanga tokozesezza kye tuyita unity cost, nze njagala oyite wano minisita otuyite ffenna. Okitegeera? Omubuuze gavumenti sente zeewa abayizi ziri mmeka. Gambe nti tukwate omuyizi wa law kanjogere ku kosi gyenakola amateeka nti omwana yeesasulira muzadde we gwasasulira oba yeesasulira bw'abanga asasula emiliyoni emu kitundu gavumenti ye gwesasulira sente zeewa makerere ku mwana waayo giyinza okubeera emitwalo nga 8 oba obutawera. Okitegeera? Kakati n'olwekyo ne weesanga nga Makerere yennyini nga university eyina obukaluubirivu obw'ensimbi bw'otalabanga. Nga the trouble is government. Ng'obuzibu buvudde ku ki? Ku gavumenti. Ekyokusatu 15% eno increment gye twagambye bongereko bitundu 15. Omanyi nga gavumenti yagamba Makerere zongeze. Nakigenderwa ki? Anti Makerere bwe malo gamba gavumenti nti bannaye twagala sente ze mutuwa ntono nnyo. Gavumenti yabagamba kye muba mukola mwongeze ku fees by 15%. Ez'abayizi oba ez'abaprivate bokka? Baprivate abayingira. Ffe gavumenti kye mutwongeza naye mwongeze bali bwe mba esente tetuziyina kati tuyina priorities endala mwongeze 15%. Bambi ekyomukisa omubi era nali n'obwogezi we Makerere ku mukutu ogumu nga mugamba nti obuzibu bwe muyina muganya okubuulira abantu ekituufu. Kakati olw'okuba muganya okubuulira abantu ekituufu buno obuzibu bugenda kusigalawo. N'olwekyo nga twagala okuyamba Makerere tuteekwa kukola ebintu ebyo bisatu. Gavumenti yeddiza obuvunaanyizibwa obw'okusasula abakozi taking over 100% wage bill. Tugenda kuba tugiyambye. Ekyokubiri
esente gavumenti zesasulira abayizi baayo be bayita government sponsorship zibenga zijjude ziberenga zenkanankana ne abesasulira ze basasula. Ekyo bw'oba tokikoze bajja kukwatanga ku zino aba private batoping up government. Okitegeera zisigale nga tezimala nga waliwo pressure ey'okusasulira bano. Ekitegeeza singa government ebadde sasula kyekimu n'abayizi ba private wandyesiŋŋaanye nga n'essente z'abayizi ba private ntono nga ntono nga pressure teriiwo kuba kakati obuzibu obuliwo tukiyita subsidizing. Okitegeera nti Makerere ekwata ku zino eza private nejjuliriza ku government zekola ki zebawa kuba ntono. Era bwe twali juzi mu parliament Oweekitiibwa Ssemujju Nganda yagamba nti bulijjo muleeta wano supplementary budget okusaba esente zisuuka ku n'agamba nti nga parliament tuli beeteefuteefu okuyisa supplementary budget ya Makerere yakyogera ku floor era ffenna ne tukuba engalo nga tuli beeteefuteefu okukiwagira. Bayinza ogireeta ati kiri gye bali okitege kiri gye bali kyavuddemu ffe aba opposition nga tubawa ezimu ku mpenda ze tusobola okutema okumalawo ekizibu kino. N'olwekyo ekyo bw'oba tokinyonyodde bw'otyo ogenda funa ki obuzibu. Ng'ojja Katonyo waliwo ensonga abakulembeze bonna okuva edda ku minisita w'ebyenjigiriza okugenda kwamyuka vice chancellor mukulu Bakunda nawangu yamyuka chancellor ye vice chancellor kati waliwo amyuka vice chancellor Kakumba baleeseyo ensonga bbiri. Waliwo ensonga y'ebyobufuzi mwe aba opposition abali corrupt abeyagaliza nti mmwe muyingirira enkola ya university n'okwetaba nanga beekalakaasa. N'ensonga ey'okubiri biragalalagala drug abuse. Ezo ensonga bbiri abakulu minisita w'ebyenjigiriza gatako n'amyuka vice chancellor bala ensonga ezo bazirabye nga nkulu nnyo. Kati gwe opposition gwe tulina wano sebo mwe abali corrupt mwe abenoonyeza ebyammwe munyingira mu nkola ya university ne mutuka n'okubaana okubayita nti beekalakaase. By the way other universities ziri mu expensive okusinga Makerere nakyo bakibagamba naye mu ensonga zammwe ezo bbiri. Kakati ffe tetuvunaanyizibwa ku universities endala era togenda keera ku makya owulire nti tuli mu kwemulugunya oba UCU ekola byekola oba gundi ezo ziri private era ogendayo ng'okola ki ng'okimanyi. Naye Makerere gye twogerako ffenna tugiinamu stake. For example Buganda wandisuubidde nti Buganda ye yandisinze n'okubeera n'eddoboozi erya waggulu ettaka lya Buganda. Makerere eri mu Buganda naye kisinga okubeera ekikulu nti essente z'omuwi w'omusolo that's a public university. Gavumenti bw'eba tekyasobola kulabirira Makerere egifuule private ekyo nakyo kitegeerekeke bagifuule private. N'olwekyo lwaki twogera ku Makerere olw'okuba Makerere university ya gavumenti it's a government university tugiteekamu ensimbi z'omuwi w'omusolo ebyobufuzi bino ffenna. Kakati ebyobufuzi nabyo nabyogerako. Statement ya Minister Oweekitiibwa Muyingo gye yaleeta mu Parliament yannyonnyola nti tetwanditunudde ku bya fees zokka nti bino ebitundu 15 bye twayongezezzaako nti waliwo ab'ebyobufuzi bannakigwanyizi abakuma omuliro mu bayizi beekalakaasi ne bakituteekako. Ekyokubiri n'ebiragalalagala nabyo yabyogeddeko ennaku zino abayizi bakozesa nnyo ki biragalalagala. Bwe nali mwanukula mu Parliament juzi olwokuna namugamba nti ebyo byonna byayogerako si bipya byaliyo dda nkubuulira era nabawa n'ekyokulabirako. Omugenzi Mayombo yajja ku university nga nkyali guild president n'agamba nti gwe basaalirwa nakitegeddeko nti agula wori esesiri ogwalo Lwanyarare Semogerere n'abalala aba opposition abali firebrand myaka egyo be bakuteekamu ensimbi ogamba abaana beekalakaasi. Ebyo nabyogera mu Parliament juzi.
ne mugamba ekyokubiri nti n'ekyebiragalalagala nakyo ebbanga lyonna babadde bakikozesa. Naye kankubulira ebintu bibiri lwaki babyogera. Babyogera to divert attention. Okinyonyola otya? Okujja abantu ku mulamwa. Okujja abantu ku mulamwa. Kati bw'ogamba nti bannabyabufuzi abavuganya gavumenti bakuma omuliro mu baana oba okoze ebintu bibiri. Ekisooka oba owadde gavumenti omukisa okukozesa amaanyi. Okitegeera? Ekyokubiri oba owadde abantu omukisa okutandika okukubaganya ebirowoozo ku nsonga eyo y'abannabyabufuzi. Okuleka eri nekola ki nefa. N'ekyebiragalalagala nakyo debate kati ekyuka kati tolaba tuli mu kukyogerako. Tuyinza okimalako eddakiika 5. Ekya fees tukole ki? So bwe nali mu parliament nabagamba nti ekisooka emyaka 15 emabega okuvanva Makerere buli wobeerawo okwekalakaasa ensonga y'abannabyabufuzi bagireetawo n'ensonga y'ebiragalalagala bakola ki bagireetawo. Okitegeera? Naye kansuubire nti bituufu bw'obanga okulembera Makerere ng'oli vice chancellor oli deputy vice chancellor nga tosobola controllinga bayizi n'obalekera ab'ebweru ne baba controllinga oba olemereddwa. Abatabawa bibuuzo tebabeera nabo tebabasomesa tebabawangaala nabo bw'obanga nga oteekawo gap. Okitegeera? Bw'obeera taata bw'obeera mukulu wa Saaliro ng'olina pate eyo eyajema Mukiibi najja pate ya Dema natandika abantu bali oba influencing okulemesa okulemeza babukulemye. Okitegeera? Era minisita kye yandigambye yandikoze statement egamba nti tulemereddwa ab'ebyobufuzi batusinziza amaanyi ebiragalalagala bitusinziza amaanyi tulemereddwa. Waliwo ensonga eyafulumako ng'eyogerwako eya financial mismanagement waliko giri president ensonga ezo okubanga ogimanyiko ddala wabeerawo enteekateeka enkola nga bakulembera university ensimbi either bazeezibika oba ne bazikosa bubi. Anti kakati ekyo nakyo oba weekiri oba tekiriiwo era buvunaanyizibwa bwa gavumenti kugirondoola bonna bekikwata kuba ekyo nakyo kyoyogerako nakyo kipya. Njagala kubuuza oludde ng'ogoberera ebintu by'e Makerere njagala ombuulireyo ripooti egi gavumenti gye yafulumya nti sente zabbibwa era omuntu gundi ne gundi yakwatibwa era sente ne bazisesema. Kuba kyoyogerako si kipya. Kakati bw'obeera ng'oli gavumenti eri university yiyo buli mwaka owoza sente zibbibwa naye nga tofulumyangako ripooti eraga nti gundi ne gundi be baazibba era olw'okuba baazibba ekintu gundi ne gundi bakwatibwa ne basibibwa nga bw'olaba bwe twalaba Bobeero Onegi Obeero nga bw'olaba bwe twalaba abantu abagamba nti bakwata mu Kitavu naki bw'oyogera ku ekyo tuyinza okugamba nti okay waliwo ekyakola ki ekyakolebwa naye ebbanga lyonna bino era nakyo kyenkugamba nakyo tubadde tukiwulira. Kitegeera? Owulira ekigamba nti for example tewali muntu amanyi muwendo mutuufu bayizi ba Makerere gwe baliko. Omuwendo omutuufu namba y'abayizi abali Makerere ebali e Makerere pa course wapa program sente ze baleeta oluvannyuma lwa semester expenditure yazo nga semester eweddeko buli gw'obuuza ajja kuwa namba yiye ne namba y'abakozi bennyini abakolayo. Kakati Mukiibi gwekyo kikulaga ki? Ebyo bw'omala okubimanya kikulaga ki? Can the 15% increment solve Makerere problems? Tegenda tekisoboka. 15% nakunnyonnyodde dda. Lwaki 15% tesobola kumalawo bizibu bya Makerere? Ng'okyayina wage bill Makerere gyeteekwa okutunuulira nga gavumenti yennyini. Ate by the way ekirala kyembadde neerabidde tekoma kubeera nti sente zeewa abayizi baayo ntono naye nazo tezijjira mu budde. Okitegeera? Tezijjira mu budde. Ku university ezisinga obungi bwe baba bakugumiikiriza bakugumiikiriza paka ku examination period bwe baba bakugumiikiriza okuwasalinga paka lwemugenda kukola ebibuuzo ne bagamba waki ebibuuzo tubikola ki tojja kubikola nontantiru ng'owaddeyo sente bwe kibeera. Yo gavumenti teyina chansi kusasulira mu period y'emu nayo. Gavumenti yo kasite egamba nti
bano betugenda okusasulira mu university muteekwa kwefaako bayinza nokukola ebibuuzo nga tolina kusasula sente kisoboka kuba kiri kyenkunyonyodde nti tekikoma kubeera nti esente zontono naye ne mu budde tezijjira mu budde olwo operation ya university yo nebeera etya ati byebyo byowulira nti abasomesa babanja okitegeera byowulira nti abasomesa babanja byowulira nti ebikolwa tebiriiwo olw'okuba ensimbi teziriwo olw'okuba bemakerera abo batukoze bubi nnyo okitegeera balemereddwa okunnyonnyola obuzibu bwe baliko olw'okuba batya gavumenti okitegeera batukoze bubi nnyo singa bavuddeyo ne bannyonnyole kati fe ensonga olw'okuba ffe tuzitegeera okitegeera ate teri gwe tutya tuvaayo ne tunnyonnyola naye ate nze kati bwe mbyogerako nga basaalirwa oli atulaba ayinza okulowooza mbyogero olw'okuba nvuganya gavumenti mu masomero aga secondary ne wala abaana abayizi bangi abasasulwa abazadde bange basasulira era lunaku lumu nalabako Honorable Muyingo ng'agamba nti kimenya amateeka essomero lyonna erya secondary okwongeza ensimbi kuba abazadde baakaaba amaziga abagamba ensimbi okutongeza nga kutuyitiriddeko n'agamba kimenya amateeka essomero lyonna okwongeza ensimbi 1 nga ministry temanyi 2 ng'olukiiko olwa PTA terukkiriza olukiiko lwa PTA lwe lugatta abasomesa n'abazadde ezo 2 Makerere police tezikolayo ate ziriyo ekisooka Makerere nga bwe nkunnyonnyodde 15% okujongeza gavumenti ye yabagamba so bote balina nti musooke mwebuuze ku bazadde ekyokubiri Makerere teri PTA in fact bwe twali juzi mu parliament omu ku babaka yabuuza nti bane kati nga ffe nga ba stakeholders bintu bino bigenda mu maaso tebatuwadde mukisa ffe ng'abazadde okubeerako n'ebirowoozo Makerere nsobola okubeera wano nga ndi ku TV nga Makerere nyina abaana 2 nsobola okuba nga nyinayo girlfriend nsobola okuba nga naye nga nze mbaweerera naawe mwennyini kakali nja kuwa ekyokulabirako abantu bangi ennaku zino basoma Makerere ne batabani baabwe ne bawala baabwe okitegeera azeeyo okusoma abamu nga mu kiraasi emu twalina omwami twasomanga naye amateeka naye nga musajja mukulu naye nga mu kiraasi emu mwe tuli mulimu abaana be netugenda naye ku RDC n'abaana be okitegeera naye kwegamba ate nga ba stakeholder abasinga okubeera ab'amaanyi baba bazadde abakwata sente ne bakola ki ne baziwaayo naye ate be basinga obutabeera na ddoboozi mukigenda mu maaso okitegeera tebalina ddoboozi wadde kakati tolaba abaana bali mu kwekalakaasa abaana baffe babasibye yes lwa 15% okitegeera position y'abazadde yo eriki anti mutubuuziza kyembuuza nti mwe mupolisi zammwe temuyise bazadde kutubuuza n'olwekyo minisita oba gavumenti oba university yennyini eyina programu ki oba nteekateeka ki gyeyina okulaba nti ba stakeholders ab'enjawulo naddala ng'abazadde ensonga zino ezigenda mu maaso babeerako n'ebirowoozo oba amagezi ge bawa tewali so ogenze n'ogamba nekunnyonnyola nti n'olwekyo tewali PTA Makerere tewali ddoboozi lyabasasula abakwata mu nsawo zaabwe waliwo university council university council eriko abakiise oba representatives ab'enjawulo naye era tolabawo kifo kyankalakalirwa nti kino bazadde abazadde era alondebwa atya oba atuuza olukiiko abazadde ne bagamba nti ffe nga bwe abaana baffe waliwo obuzibu obw'amaanyi kiri ekya increment okwongeza essente nakunnyonnyodde gavumenti yagamba Makerere eyongeze eki essente ezo 15%. Nga tumaliriza ensonga za Makerere akadde kagenze onayo basalirwa oli wa Jema ebibiina ebimu biraba mu nteekateeka zaabyo ndabye omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ava mu kibiina kya NRM nga ssentebe waakyo ng'atambula mu bitundu ebyenjawulo oluusi nga si president oluusi nga party president n'agenda mu bitundu ebyenja party chairman ne bamusima ne bamwaniriza ne bawandiikako ne ku lupapula ne bakukola ekipande nga bamumaze omumulonkinga nga
so candidate era n'asayiningako n'omukono okukkiriza nti nzikiriza mwe Jema temutambula mwabaki nedda tutambula naye buli omu ebyobufuzi abikola mu ngeri ye era kati togambye nti ne bateeka wali kati nange oyagala ntambule mpita abantu bagambe nti gweweka bwabo basazeewo no kyenjagala okugamba nti programs zaffe ng'ebibiina tuzitambuza mu ngeri 2 oba 3 ekisooka programs ozikola okusinziira ku bigendererwa byo nze bwe nkugamba nti Jema twagala bwa president 2021 mba nkulimba Jema temwagala president ava mu kibiina kya Jema situnafuna capacity emala kuddamu kuvuganya ku bukulembeze bwa ggwanga 2021 kakati capacity